nakuzo mwezi asatu ngenda Dubai ngenda kubera yo naye sige tewali yansabye wadde capacity ipu tewali yambuziza bitabo bye wasomaki tewali yachi ekigeno okuntu alayo kimanyi smartphone ye katolwale ko hizo kuboji ino ko labirake byo buseko manyi muddeyo binabiro bavubuka mbega yiride ekyo bugaga kyo kuteto kimanyi ze kubulira omusajja abadde wanonga abanyonyola bunde sesete ziri ku TikTok empitiri bugeziri ogera gendo kasuke buloko omenyeke abantu abalina amagezi tamenyeka atula wali kasete kede kajja tabalibye tufuna sente akuge mazima obulango obwe mulabo obwo we bakuwa tebabola mbuno ono serebu nyota tachimbowa obona ani batunulira foroyo katugeze omuyindi omwanyama tubachasize kampani zezili muno mu Uganda katugeze chikubo nula yiniza ani ezo ye tabamanyi bobagwe tatachimbo bagwani obani ye tebabimanyi ebyo wabula atulonda agamba omuntu oba